Mbalamusizza mwenna abampuliriza n'abandaba. Kakati mu video ya leero tugenda kutunuulira ebika by'amabaati, emiwendo gyagyo, nawa ebbaati eryo weriri eddungi ery'okukozesa. Bangi kummwe munsabyenga video eno mbakolere ku bika by'amabaati, nawa werisaanye okukozesebwa wamu n'emiwendo gyagyo. Mpozzi nziramu okubajjukiza nti ffe aba Dream House Builders Uganda tukuzimbira ekizimbe n'okikuba n'okikubira pulaani era okuba ku ssimu ezo wammanga nga wozeba ku kapande awo. Mpozzi mu kutandika tugatandika n'ebbaati lino lye baliyita Roman Tile. Ebbaati zino ddungi nnyo era nga lijjira mu kkala ez'enjawulo. Bati pangazi era bati gomu. Bati lino mu Uganda bati ojja disanga 19 mu 10 mu 8. Mpozi okujjukizaamu bei ya mabati eno gyenkuwa ye bei nga we gabeera nga wano wezidde ku mpewo. Ebbaati lino lisobola okuba nga likyuseemu ku bei okugeza lisobola okukka okukamu oba okwambuka kisinziira di wolabye video eno. Kale no ebbaati lino okujjukizaamu ligula 19 mu 10 mu 8 era nga mu Uganda bati zizi bei yayo n'ate mu kampuni ziti endala ezikola amabaati nga roofing oba kibooko ebbaati eryo subira olidusanga ku bei eya wansi. Ebbaati lino osobola okulikozesa ddala ku nnyumba gy'ogenda osulamu oba gye bayita residential houses era liwa ennyumba ekifaananyi ekirungi lijyongera nerabika bulungi. Ebbaati lino lijjira mu geeji 28. Mu geeji 28 mujja okulisanga. Kati nno ndowooza byebyo byewetaaga ku bbaati lino libadde bayita Roman Tile. Gwe bwenna ng'okyalina ekibuuzo ku bbaati lino beera nga okiwandiika awo ngenda bba nkikuddamu. Mu kutunuulira ebbaati lyaffe ery'okubiri katutunuulire ebbaati lye bayita Versatile. Yo nalyo bbaati ddungi ate era bbaati pangaazi. Ebbaati lino lijjira mu kkala ez'enjawulo era nga lijjira mu geeji 28. Ebbaati lino mu Uganda bbaati ligula 19 mu 10 mu 2 mu 5. Mpozi okujjukizaamu nti omuwendo guno gusobola okuba nga guseemuuko oba nga gukendeddemuuko naye ng'era teguweyongeramu ssente nnyingi ate era tegukendeddemu ssente nnyingi. Gusobola obba nga weyongeddemu nusu nga 2 oba nga gukendeddemu nusu nga 2 oba 3 mu ssente eza Uganda. Ebbaati lino nalyo lyawukanira ddala ku bbaati liri erisoso olaba lye bayita Roman Tile. Litunuulira ddala oba lifaananira ddala ebbaategula kyova olabanga baliyita Versatile. Ebbaati lino nalyo bbaati ddungi era nga osobola obba ku nnyumba gy'ogenda osulamu oba lye bayita residential house. Gwe wenna ng'osigadde olina ekibuuzo kyonna ky'obuuza ku mabaati osobola okunkubira ku nnamba ezo wammanga oba okuwandiika wano ekibuuzo kyo kyonna ky'olina nja kuba nkikuddamu. Kakati nno mu bbaati lyaffe ery'okusatu tutunuulidde ebbaati gye bayita sembuule oba lye bayita super echo. Abasinga bannayuganda bagayita sembuule. Mabaati gano gajjira mu bika bibiri, waliwo super echo ordinary ne super echo ow'emigongo emigazi. Ebbaati lino nalyo bbaati ku rentals oba ennyumba z'abapangisa oba business houses lwa nsonga si lya bbeeyi nnyo ate era ebbaati pangaazi lirabisa bulungi ennyumba yo. Ebbaati lino no mu Uganda bbaati ojja kuba olisanga ku 15,300 mu 4 mu 5 ssaawa eno zirigula. Naye ate ebbeeyi esobola okukyukamu kisinziira ddi wulabidde video eno. Gwe wenna ng'olina ekibuuzo osobola okukiwandiika awo oba okunkubira ku nnamba ezo nja kuba nkuddamu kyekyo. Katugende ku bbaati lyaffe ery'okusatu ery'okuna. Mpozzi okujjukizaamu weewale abafere abagenda okukubba ssente zo n'okuzimbira by'otasiimye.
ng'otukubira ku namba ezo tukolera ddala omulimu omulungi naawe n'osiima. Mu bbaati lyaffe eryokuna tutunudde ebbaati lye bayita stone coated oba amabaati gano abamu bagayita lifestyle, abannayuganda nno bo bwe bayita obubaati bwe South Africa. Amabaati gano gotirijja nga ddamba gajja mu pieces era nga kapiisi akamu kagula wakati w'emitwalo etaano n'emitwalo ena kitundu kisinziira wa w'oba ogenze. Kati no mu Uganda bbaati ligula emitwalo etaano ku mitwalo ena kitundu, naye mu ziri kampuni endala nga roofing oba kiwooko suubira odisanga ku bbeeyi eya wansi. Byebyo nno ebika by'amabaati bye tukozesa mu Uganda wano. Gwe wenna ng'okyalina ekibuuzo kiwandiika awo, ngenda kuba nkikuddamu. Nsigadde Engineer Steven, Dreamhouse Builders Uganda, tukubire ku namba ezo wammanga.